Okutuukiriza kwa lipoota y'embeera y'obudde okuva mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku y'embeera y'obudde, nze Juliet Nanteza ogikutuusaako. Ebitundu by'eggwanga ebisinga obungi byakedde n'enkuba, wabula nga gye bungeredde ebimu akasana kaase ate nga bwe kakubakubamu wadde ebirala bibadde nga bikyali n'enkuba. Nga bwe tukyala ku kifaananyi ekyo ekikubiddwa ku Ssemazinga Africa kiraga nti omukuubo gw'enkuba gukyasimbye mu masekkati ga Ssemazinga Africa, omwono nga mwotwalidde n'eggwanga lyaffe era nga y'enkuba gye tufuna ensangi zino. Gwasuubira okeera olw'emmande, ku makya tusuubira okeera n'enkuba entonotono mu bitundu ebisinga obungi masekkati. Buvanjuba yo tusuubira okeera n'akasana okwaka ate nga bwe kazikiramu. Yo mu bugwanjuba nayo tusuubira okeera n'enkuba entonotono mu bitundu ebisinga obungi. Ate yo mu bukiikakkono ebitundu ebisinga obungi tubisuubira okeera n'akasana okwaka ate nga bwe kazikiramu. Olweggulo ebbugumu erya waggulu masekkati tulisuubira okubeera ku degrees 27 mu bitundu ebisinga obungi, era ng'ewasinga obungi tusuubira akasana okwaka ate nga bwe kazikiramu okuggyako mu Nakasongola yo nga tusuubirayo oluwandagirize. Buvanjuba tusuubira ebbugumu okubeera wakati wa degrees 28 ku 30 era nga naye wasinga obungi tusuubirayo enkuba entonotono. Mbugwanjuba ebbugumu tulisuubira okutuuka ku degrees 29 Kasese, 27 Masindi, Mbarara naye 27, mu nsozi ez'e Kabale tulisuubira okutuuka ku degrees 24 era nga yonna tusuubirayo enkuba entonotono. Mu bukiikakkono ebitundu ebya Kotido, Moroto, Kitugumu tusuubira ebbugumu okubeera ku degrees 30. Ewasigadde tulisuubira okubeera ku degrees 29 era nga tusuubirayo oluwandagirize. Ebibuga ebimu ebunaayira Dubai tusuubira ebbugumu okutuuka ku degrees 35 n'ekiddedde. Nairobi tusuubira ebbugumu okubeera ku degrees 26 n'enkuba era ng'enkuba eno tugisuubira okubaamu n'okubwatuka okw'eggulu. Cairo ebbugumu tulisuubira okubeera ku degrees 32 n'akasana okwaka ate nga bwe kazikiramu. Yo mu London tusuubira ebbugumu okubeera ku degrees 12 zokka zokka era nga nayo tusuubirayo enkuba. Gwe eyeetegekera mmande ebyo bye tusobodde okutuusaako okuva mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku y'embeera y'obudde. Nsigadde nze Juliet Nanteza, beera bulungi.